Buli omu gw'otambudde naye. Enono ye Kawempe gy'owulira. Kawempe gwe mutima gwa Kampala. Era Kampala gwe mutima gwa Uganda. Kunga Kawempe kunga. Era kakati w'otulabira wano ssebo tetulunkinze kunga Kawempe awono omwaka guno 2022 ffe tusimbudde. 2023. Abiri musatu fe Kawempe tusimbude. Era Kawempe bwe simbula Kampala ebekoze eki? Chasanyu ntibana fe aberu erubaka oe. Kunga rubaka onga. Kunga rubaka kunga. Tubaniriza nyo bana fe okuve rubaka mwebale nyo. Ndabye ko ne munange mulongo waswa okuva emachindi. Kunga machindi ya kunga. Eno ye Kawempe jimulira. Kawempe Republic. Amina. Banaye omwaka 2023 sigwa kusaga. Omwaka 2023 nera kwa kutandika olugendo olununura egwanga lya fe. So kyasanyu nnyo nti kulunaku olwaleero olwa Sunday sobodde okufisa yokukadde ntukunganira wano sobole okulonchinga kunga. Kunga kintu ky'amaanyi nnyo mu kibiina kyaffe era kitegeeza okumobilizinga okukunga buli omu waali naddala omuntu oyo ng'akkiririza mu nkyukakyuka. Kunga Kawempe kunga. Kunga Kawempe kunga. Bakansalazi mwenna abasobodde okubeerawo njagala kubeebaza nga mukulemberwa mu chairperson waffe Honorable Ismail Subuga badeesa batumukubireko obugalo bw'amaanyi. Ssebo Chairman Nyanzi njagala kwanjulira nti chairperson waffe wa kokasi atukoze bulungi obutenkanika. Agezezaako nnyo okutukuumira wamu nga akolera wamu n'akakiiko ke aka NUP kokasi. Ate esaba bamembazi ba kokasi abali ku executive ya kokasi Kawempe mubireko ku bantu kubanga mutukoze bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Kunga Kawempe kunga. Sebo twagala kweyama tukuno omwaka fete tugenda kuzikiza era nako kasika wedde tuli mu nteekateeka ez'okutandika okukuma omuliro Kampala. Kampala tugenda gikumamu omuliro. Bana Kampala batwesiga. Jagala twetukanye ebigambo president waffe byatugamba ng'agenda mu paramenti y'eggwanga. Yatugamba nti agenda mu paramenti nti yalakiriza nti paramenti waliwo binene byesobola okukyusa eri obulamu bw'omuntu wa bulijjo. Wabula yagenda mu paramenti okukozesa paramenti nga platform yakulwanirawo. Ebyo bigambo bikulu nnyo eri abali mu councils. Naffe councils zaffe fena fena abayimiridde wano tukimanyi siteri ky'amaanyi nnyo nga tuli mu gavumenti yanakyemalira kye tusobola kukola okukyusa obulamu bw'abantu b'e Kawempe. Wabula council tulina okuzikozesa ng'ekyokulwanisa. Tulina okukozesa councils enze Rubaga, enze Makindi, enze Kawempe, enze Nakawa. Councils zonna ezikola Kampala tulina okuzikozesa ng'ekyokulwanisa tusobole okulaga eggwanga ekifaananyi ekituufu kye tulina okulaga. Bw'oli awo ne Wakiso ne Mukono balina okutwegatawo. Era ffe ng'aba speakers abatwala local governments eze Wakiso, eze Mukono neze Kampala tuli mu nteekateeka ey'okukunga buli omu. Noolwekyo mwena mwena bana Kawempe, mwena mwena bana kibiina abali wano njagala kubasaba tesaba bweba etuuse ey'okutalaaga street ze Kampala kubanga Kampala kibuga kyaffe, kibuga kya Bannayuganda, kibuga kye kirina okulaga direction eri ggwanga Uganda. So noolwekyo Kawempe bweragira, Kawempe bwedumira nga Chairman Nyanzi akkiriza banaye nsaba buli omu omulango ogwo aguwulire era agwejumbiremu. Ekunga Uganda kunga. Kunga Kampala kunga. Kunga Magara kunga. Kunga. Seba Chairman nga nva waguru njagala kwebaza nyo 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 nyo. Registrar akyasinze okuperforminga simanyi oba waliyo abalala naye nga Magara otukoze bulungi obutenkanika. Magara semberako wano muganda wange tukwagala nnyo era Bannakawempe banaye oli owekulembeza kalulako amaanyi
ntebe n'olukiiko lwo ekunga kawempe kunga sebo kunga kyebanda okunga sebo twagala okwebaza na sekwebaza yenna ssentebe waffe chamani nyanzi omwagaga waffe okukkiriza n'olinyisa mwana wa fono magara n'omuja kubwa registra n'omuwabwa chairperson kunga kawempe Bana Kawempe mwena mwena nimumutiza stampu Esebo bana yetulirize bana yetulirize Bana Kawempe mwena mwena abayimiride wano oba abaliwo wano olwalero omukuru magala umaru njagala mumulabire ddala musajja mukozi musajja ategera enuno ez'omulembe omwakulanyi oli mu kamera Magala umaru ategera enono z'ekibiina values ne principles eza national unity platform azitegera bulungi waliwo amabegawo abali bagezawo ennyo okutwawulamu naye ne tutakkiriza omukama katonda abadde mulungi nnyo eri gye tuli sebo twagala kukakasa kyamanyanzi nti ebibaddewo busoga tebisobola kutuuka e Kawempe tujja kulwana Tetsuwa ya kukiriza obusongo obutono tono buno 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 ate ababarope nyo ababaropa ropa chairman nyanza baropa ropa nti mama bankute wano bankute wali bankute wano bankute weti ababaropa ropa mama la bisera byafecheya tobakiriza fe tubereyo wansi ne bakansarazi nga tusoganya ekibiina kya national unity platform president wa fe nakachiko ke batu esiga tugende tuzoganye Chetwagala okukola Chetwagala okukola Era bwe tugenda ku ground abataga okugenda ku ground bagamba tubarwana kudiruki Tugenda kuzoganya Tugenda kusigala nga tutambula Tugenda kusigala nga tutambula Tugenda kutambula Era bavubuka mwe sembayo ngamba kutira Tutambule Tutambule oba kiro oba misana tutambule Kunga chakulanyi kunga Kunga chakulanyi kunga Ai saba saja kabaka wangala Group photo zentu zeo